gange inze katono mama Aisha kwa Yesu yebaziwe basebone banya babaliye yabatulaba nzizo bakubira omulanga okunyamba ku media omwana wange yafunye obuzibu bamutochalinze ngo obutambira bwemwabulabye naye tusaba kutuyamba abakulu abali eyo abasobola okubaako kyemukola kyonna kyonna tusaba buyambi bwammwe mikwano omwana we yani bamuyitani omwana wange ye Pretty Nicole wa myaka emeka ya 14 ne birth certificate yange ina wanze obuzibu buno yabufunidde wa obuzibu yabufunidde eyo bayitayo kira naye tetinze simanyi Amukogera ko no mwana wo akugambye ndala cheche abadde okutuko kwanga akubibwa. Ndi abala bano bamuyise bamukubidde simu. Ne bamuyita abadde abamanyi naye nga tabamanyidde banga ddeni. Bwe bamuyise kumbe bo babadde bapanga olukwe nga baagala mufuna bwe yagenze eyo yasanze bamwetegekedde kuba babadde abala basukka mu babiri bali abala bana n'omusajja omu. Bamukubye nnyo ne bamukuba akamyo ne bamukuba amagwa gano ag'amatovu nga bwe bamuyiira amazzi naye badde adduka waya n'aseerera n'agwa ku tyros n'akubawo kino ekitundu kimuluma ne mu kifuba kati poliisi yeekugamba ki poliisi yeegamba eri kunoonya abantu abo bwegenda bafuna kweyogera naye sirabawo kyabaddewo sofa Mama, omwana ono gwe twogerako badde omaze ebbanga ki nga tolinayo oba nga tomulaba oba nga toyogerako naye bino nga tebinatuukawo. Nze ngendako baawo nsaba buyambi nsaba asobola okunyamba yenna ali eyo. Abantu baagala kumanya omwana we yakuvaako wategeera gye yalaga. Kimala bannaayo. Baleko nnyabo. Kale amanya. Amanya agange nze bukali ya Ssemaba. Gwe Pretty omuyita otya? Pretty mukwano gwa mwana wange. Mwana we bamuyitaana? Mwana wange bamuyita Bashira Namutebi. Pretty yajja awaka. Ewa. Engoba. Bwe yajja ewaka ne ngamba Bashira omwana oyo omuggya ewa. Pretty n'angamba nti nvudde mpigi. Ne mugamba nvudde mpigi onoddayo otya? N'angamba saagala kuddayo wa mpigi. Ne mugamba naye nze okubeera naawe neetagisa okumala okulaba ku bazadde abakuzaala. Pretty yasula n'antwala ewa maama we. Maama we ne mulaba ne nemusula najja ebigoba n'alabayo. Maama we ono? Kati Pretty ne mugamba naye tuula wana waka beera wano. Pretty n'agamba nti kale maama. Pretty ekyali mu okubasukwasaganya ne muwala wange nga baba agala genda kujjukidda mu kkubo. Omwana omuto emyaka 14. Muwala wa myaka emeka? Nze muwala wange wa myaka 15. Kati ng'ate muwala wange nga tabikola. Kati Pretty kwe kukwana ye gye mikwano emirala. Ekisawa zino kyamutuusizzaako obuzibu obwo. Yajjadde wuwo? Pretty ndowooza atutte emyezi nga mukaaga. Nga ajja mu banne. Naye abadde yeeyisa atya ku kyalo? Yeyisa bubi muwala musirise tayogera ate oyinza kukkiriza nti yeye. Olufunye ku nsonga z'abasajja okumulwanirako awo ewaka? Aa. Obadde omanyiyo nti alina gw'ayagala? Aa. Nze badde mutwalanga mwana. Kati gwe amawulire gakusanze wa? Amawulire gansanze waka nga ntudde. Ne baŋŋamba nti Pretty kuno ka vidiyo. Abawala bamukubye. Ne mbuuza bannaabwe nti Pretty aliridda wa? Ne baŋŋamba tetumanyi. Nange kwe kusitukiramu nga maama ntandika okunoonya Pretty. Pretty ne munoonya paka we namufunye. Era bwe namufunye neza ne mupootinga ku poliisi nti Pretty wuno tumufunye n'abamukubye gye bali ku Gaza land. Naye ekyennaku ennyo poliisi yasitukiddemu kugenda tukwata abantu bali ate nga bamututumye ku speedi kyokka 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 kati Pretty ye bamugalira batya?
kuti batugambye mbu keba mukume kubanga suspect ya jokututwala ya jokubatwala eri abamu inga bali beyongera kwekwe tubeerawo tubeerawo paka puliti bo yasuze mukaduku atefene tudayo puliti ebintu byabadde akwa tubale tumulaba mu video bwenja olonga ali kusiminga pulu azinira abantu mu bugoye buno obwo munda bokka eje mseja yaje najjo yajitandikira uwo awo yali avudde we wange tandiko ya yakoze okutandika okola atya okutandika okubera nga ali naba bawala azina azina obwerere nava wawa nga waliwa ali naba bawala babadde babera wa katoke we yavwe wo akubira ko mamwe no mugamba mwalao yanziruseko na gamba namba lange pulite wange yangambe tayagala yo nemwa kasto tegedde enavudde tayinyo Katoyagala polisi ekole etya. Njagala polisi etuyambe polisi ekole obwenkanya. Bakwata abawala abo abatuusizzaako puliti obulemu obuzimu. Puliti ayagala kudda mu kyalo. Wabe bamutadde agenda kudda uwo. Njagala puliti agende ne mama we abere ne mama we. Omukoye. Yagena belele mama kubanga ajja kufuna obuzibu obusinga obo oli abajja na kumutta. Obale tumubulira akonti abana be Kampala tebasaga. Era mbadde puliti mubulirira kubanga ndi mukyala muzadde, emutuza ne mubulirira. Nera bagamba nti buli omwali ne okuzadde mwana, buli omwali ne okuzadde bamukola ki? Je bamukuzamu. Nembera nga twali maganwa ne puliti. Nga tumaliza, abada tero kutoloka ke wakana agenda munaku bibibala ebidongo. Zebanga ni namala na ye yalita vangu waka ibi abikoza avude mikono jafe mkuvau ya kusibula mkuvau ya nsibula nangamba genze wa mama nangamba mama mzuzeyo e wa mama ozache chimukoze ibigyo na vionna simanyu kwa nalaga chibuza mama we luwacho mataka kubela nao simanyu chimukoze icho vanga mwana mtonyo ashala vivirwa Asha gudiru wengo ye, sima ni wache, ye tusa kwecho.